Wisdom. Anyambeko ku federation kubanga nyinza okuba embogo. Binza okunnema nenjogera byesitegera. Zeka mubuzeeko kino kyokka kimu. Tulina omusumba omu kati wano tuli wa musumba. Nange kati kambuuze tulina omusumba omu agenda n'atugamba ayogera ebitakwatagana ku bufumbo naki gwe tulabye nti kyonna muyaga ogubaddewo ogumidde mu bufumbo. Omusumba oyo alina radio ne TV wagatta obufumbo bwabeera kuli n'avuma Bobi Wine wavuma omusumba ono gyova kikyoyogera ku musumba oyo kubanga tusobola okubanga tuli wano tumwogerako naye nga omuwolereza yeba naye nga tulina music. Okusooka neebaza okuba nti Pastor Kayanja ainvitinze makage okwentertaininga abantu bekyo kikulu nnyo kubanga munange tuyimba naye ate music abamulaba nate ne batu inviting ate munene batuwa ne kasente kikulu nnyo mwebaza nnyo era kyensaba wabaawo ebintu byonna bikwasa mukama kyekisinga obukulu. Omusumba oli gubayita niyonzima naye lwaki tetwazze wali kati ne muganda omukulu asobola kati akuyita baaba ate nga mukulu wange Agnes gwe twasoma naye omulabo kimanyi nti oyinza okugamba nze mukulu namugamba mbuno ye sweet 16 talina jadda bane mutuleke tuyimye ku byaffe bino byaba obizan ogiz ono muto era ekirungi Bobi Wine yakijjayo bulungi ojjukira wagenda bayira we n'ogenda ojoyininga nasanyuka bambi Bobi Wine bambi ekintu kyeyayogera manyi munaye abantu nga bwe batyo tubaagala naffe okutwogera ku sibo kintu kikulu nnyo mukulembeze wange bwanjogerako nange nvimba otegeera ono yasomera nno ono olwa talenti yasomera na bwerere omanyi abantu tugenda netubagamba ate sidde betunyimesi bya 80 basogamba betunyime bya 80 juzi wano nga tuyingira 200 ono mwana baleke tobalabula wisdom Neka manyi wisdom batuyingira nze nayingira mu industry gamazima emyaka mito bimanyi kitegeera so kakati buli oyingira mu kintu ng'oli muto abatakulaba luli balina kye bakukola ki ate nekirala nenyigira mu bufumbo era ng'emyaka era jejo ate kirungi era bwenkyali mwana mbwenyumiririza msikinaako buzibu kati olwo abagoba ani ekyaki echa wisdom wisdom nze era nabagambye nti kati mwamugera ne mulaba wisdom kaya wakati ne mugaba nange wisdom ayogera nedda kuva mu school choir nga ayogera nasandikira school choir yonna ate nga alina favor nga bwatandika okwogera buli omu asirika wisdom ne tumuleka n'ayogera n'amalayo kati kinnewuunyisa era ogwatuka benanga bannange laba wisdom kenyini ke yakolanga edda era kati kyaliko naye ate ayogera sense ono gwolaba ono ayogera sense nga bw'okiwulira ya gospel music yali mu school choir naye ng'ayimba gospel zijalabika mugende muzinoonye obadde ki ayinza okuba yalikendeeza bukendeeza nabikendeeza mwanteeka mukulwanirira bantu